Okuva sabiti eno jetumaze kulo yatandika, poliisi n'abakulembeze ab'enjawulo babadde bakola ebikwekweto ku bagoba ba boda boda, naddala abanyomoola ebiragiro bya gavumenti. Era boda boda ezisoba mu lukaaga ze zigambibwa okuba nga zaayoleddwa mu bikwekweto eby'enjawulo okwetooloola ekibuga Kampala n'emiriraano. Ebikwekweto bino byatuuse ne Mukono era nga pikipiki eziwera zaakwatiddwa. Wano omuduumizi wa poliisi y'ebidduka Mukono nga ye Alere azzeemu okulabula abagoba ba boda boda abakolera Mukono okumanya nti nabo amateeka gano gabakwatako era anaakwatibwa nga agamenye agenda kukolwako. You have to be aware. Sometimes it is not bad to work up to a certain time and also go arrest. Okusinziira ku poliisi, basazeewo okwogera n'abagoba ba boda boda okulaba nga batuukiriza ebisaanyizo bino ng'era kati ekiseera ekyakalembereza kiweddeko, ng'era anaakwatibwa ng'amenya ebiragiro bino kagenda kumujjuutuka. Ekyokubiri, aba boda boda temwagala kuteekako indicator nga muweza. Mugamba mbulako pikipiki zammwe entono, mugenda oteekako boda boda tebaziraba, mugenda oteekako indicator tebagiraba. Obuzibu bwe mulina, muteekako indicator nga already muweza. Kati mwamanyira muteekawo ki? Ataata. Ssentebe w'abagoba ba boda boda Mukono, Sulaiman Kiwanuka, ategeezezza ng'olukiiko luno bwe lugendereddwamu okumanya ebisaanyizo ebituufu, poliisi by'eyagala era n'alabula abagoba ba boda boda abasiwukira empisa ku kkubo okubeera nga beegendereza. Omuntu yenna gwe banaakwatira mu bubbi, katugeze bw'akasimu, katugeze bwakukumpanya ssente za muntu azikukwadde n'otazituusa, omuntu bakuwadde ebitereke n'otuusa nga tebiwera, tetugenda kukuttira ku liiso, tugenda kukugoba mu mulimu gwa boda boda industry. Ogende mu kyalo obireeyo. Nga si bamativu n'ebikwekweto ebigenda mu maaso, kwe kutegeka meeting eno tuyite traffic officer batutegeeze ne poliisi yo n'okutwaliza wamu ekigendererwa kyabwe biki bye beetaaga aba boda boda abakole ovuichi nga tebannaba kubakwata, kuba abamu tebaafuna information olw'okuba nti abamu tebalina TV, abalala tebawulira mawulire, teba following nga nyo radio, kati abamu babadde nga information tebannagifuna bulungi era nga beebuuza lwaki tukwatibwa. Mu mbeera eno, ye ssentebe wa Kame Valley Market Stage Ignatius Kirumira, Bino olumugudde mu matu n'agulira abaakulembera reflector jacket ngera ensimbi azijja kwezo bammemba ze babadde baterekanga okusobola okwewala okugobagana n'abasirikale. Taka okwamba reflect eno gerike namba yo okwewala ebintu by'abantu ebijja obula nga naye ayambadde akafaanana kano. Naye tulina okumanya nti namba 68 ye wire yatutta ebintu byoli oba yatutta essente z'oli era y'alina okusisa. Bwe bajja nti namba 68 abuze n'ebintu bye, tuba tumanyi mu kitabo namba 68 ye wire.